Fiki Gaza mujja kuddamu okumulaba wano e Uganda nga wayise emyaka egi oba myaka mukaaga singa gavumenti ya Uganda ng'eyita mu embasi yaayo e Saudi Arabia temubeereramu. Fiki Gaza muyinza okuddamu okumulaba wano oluvannyuma lw'emyaka egi, nze mbabuulira. Okusinziira ku mateeka ge Saudi Arabia nga bwe ngamanyi, naddala agafuga ebiragalagalagala, agafuga enkuŋŋaana n'amabaala, n'agakugira abantu abeerimbika mu kukyala ne bakuba ebivvulu nga tebalina pamiti za kupulakitiisinga ku bivvulu mu Saudi Arabia. Fiki Gaza muyinza okuddamu okumulaba wano oluvannyuma lw'emyaka egi. Naye nga lukwe lw'abanna Uganda ab'empisa embi abatalina na bipapula. Ku Fiki Gaza Katonda omugo gwe yamukubye Saudi n'akuba holo nga mulimu abantu 15. Ekyo temwalabye nga kibonerezo ekimumala n'omwongerako n'ekyokumusiba? Lwaki temwagaliza? Mw'abeefuula abategeka ebivvulu e Saudi. Mwayonsezza bannammwe bali mu kkomera bangi baabayodde. Fiki Gaza baamukwata n'abalala 6. Bali mu kkomera lwa kutegeka bivvulu, kunama, kunywa mwenga, bala tebalina mpapula, togenze kuyimba, ogenze kukyala, oli mu kuba bivvulu mu ggwanga lya Saudi Arabia, olw'okuba mwamanyira okumenya amateeka. Wano wava wano Fiki Gaza ng'owe mudde we mudde buli omu akolagana ne gavumenti, kati kadingayinza okujja mu kkomera lya Saudi Arabia, kadingayinza okubajjayo mu abannuupu. Kale wadde baabalukidde lukwe abaana be NRM Saudi Arabia, baabalukidde olukwe. Abaana be NRM baabalukidde olukwe, wagenda owe mudde we mudde buli omu. Wamma bantu bange, mu bufu bwe Saudi Arabia ninawe emirimu gy'abalenzi okuva ku myaka 21 paka emyaka 38. Mugenda kuba mukola mu fast food restaurants. Babasasula miliyoni emu n'ekitundu. Visa ze Saudi Arabia muzimanyi, ziba sponsored, bakusuza, bakulisa. Kubira kuba staff ba Uganda ku noti 7 6 17 5 27 oba noti 7 4 noti 6 7 8 84. Sente zo ziteekamu mumaze kukwata ku visa yo mu ngalo. Mudduke mugende mukole interviews, abantu batambulirawo Saudi. Kati kadinga yinzo kujja matiga ekisobola okuyamba yembase yesobola okuteerayo akabega. Naye tutunuulira obutambi bwa Fiki Gaza bwe wasembayo okulikoodinga ng'agenda Saudi awo. Bantu mwa abannuupu mukomye amalala. Naddala abavubuka mukyetaaga buli omu yenna okubaako kye mweyongerako mu bulamu. Mulekerawo okulowooza nti struggle nti ye buli kimu ku nsi kuno. Olina lwe weetaaga gavumenti, olina lwe weetaaga oyo gw'otakkiriziganya naye mu byabufuzi. Muve malala bantu mwe. Kati Fiki wammwe simanyi Fiki Gaza za nnaleri ali mabuusu. Njagala ndabe kadingo bwamuggyayo.